sirran ozikuuma nga zakyama fihi ashya, waliyo ensonga nga la yufshiha linsan, omuntu kyakkirizibwa zisaasaanya. Yajibu alaihi hifdaha, akakatwako zikuuma. Wahiya sirra, nga ziri mukyama. Tuwangala mu nsangi zino ng'abantu banyumya buli kisa kyebayagadde, naye munnawe busiraamu sibwatulekawo emuti akamwa kako, naye ate ojja kubuuzibwa lwaki wakakozesa bwoti. Obategereka, waliwo byoyogera ng'oli wakubonerezebwa era ng'ozizza gwannaggomola, kyokka waliwo ebira byoyogera ng'okufaafaagana kuli gy'oli nga wobadde kisingako, obireke nga byaki, nga byakyalo. Ng'ebintu bino byetugenda okulaba, omuntu akakatwako obutabibuulira muntu yenna, kainu man kana kaabaani, lianna alhaditha anha, kubanga bw'obinyumyako sayufukiduka qiimataha, bigenda kugwamu valyu, au satuaqabu bihurumaaniha, oba byo byenyini Allah agenda bikugjako, au satusibuka bimujarradi lkalaami anha, oba okubyogerako obwogezi Allah subhanahu wataala agenda kukuleetera adha wa darar, agenda kukuleetera akabenje okosebwe. Kireza nti mwetaaga nnyo abasiraamu biwulira byobugagga byo. Omusiraamu tanyumya byati bya bugagga bye ng'emaali sente, notandika ogenda nga onyumiza abantu nina bweziti ku akawunti, abo temubawulirangako. Beeraga bwerazi, akwijirawo n'essimu nagamba nti kebera nakuwa ne pini namba kebera bwezitowa. Omusiraamu tayogera bwatyo maali ye, hatta alaqarat ne estates zo notuwulira jindi nti ninayo poloti ninettaka ejindi, omusiraamu bitakola atya? Tabijajamya, biba kyamake. Ebyo nno byenjogerako kalla dhalika au kathura, emaali k'obe na ntono oba k'ebe nga nki. Mu Uganda tulina ekizibu, abalina ennyingi balowooza babakkirizo gyenyumyako ate gwe abatalina basirika buki. Buli Allah gwawadde nsimbi agenda yejajamya bamutegeere nti ha fulani Allah yamuwa ku sente. Nabwekyo nkugamba nti iyaka an tanshuraha linnaasi li ajili lhasad, weewala okusaasaanya emaali yo ng'ogijajamya olw'ensaalwa. Ensaalwa ffenna tugimanyi, alladhi ntashara mithla nnaar fi lhashir, ensaalwa esaasaanye kulinga muliro mu luyiira. Buli gw'olaba wano ayina enki, naye ndowooza mmwe temulina. Kati nze senga nzira wano wenyimiridde mu maaso gammwe oba wentudde ne bwe gamba nze gumula nzijjudde kuzidduka weki, ate ndeseeyo bweki nina egundi wano nvawo nga abamu bakwatiddwa ensaalwa. Kafuka kazze twewaanira kaako, era bw'ofuna ensaalwa labudda nfuna dara, nfuna okukosebwa, mbaketi obukosefu obunkola ki, obuntuukako. Ensaalwa eyo gye tulaba la yabuki wala yadha, tetaliza esudde abantu baki. Ensaalwa eyo gye tulaba kharaba albuyut, amayumba mangi gafaafaaganye gaweddewo, bifuuse bifulukukola nsaalwa. Families nyingi zaali nnungi, zaali bulungi, naye lilhaqi olwokuba bagenda benyumya, Allah subhanahu wataala emaali n'agikola ate n'agigjawo. Ensaalwa eyo yennyini dammara lusar, families nyingi zifaafaaganye ziweddewo nga famili zaali prominent, olwawo tezikyakola ki, tezikyaliwo. Abantu abamu baali benyumyanyumya nnyo, naye ensaalwa eyo munnaye gyenjogerako istahana biha nnaasi au bihi nnaasi, abantu baginyooma. Kati gw'ayagala okugenda ng'oyagala ekutuuke g'ekukose, genda ng'onyumya emaaliyo
obusiraamu butusomesa nti bino ebintu byenjogerako la budda tahfaduha sirran, oyagala toyagala oyina bikuuma nga byaki, nga byakyama.